Dubai kye kimu ku bibuga ebikulakulanidde ku speedi eyo waggulu. Olw'ebizimbe ebiriyo ebyenjawulo bino bireetedde abantu bangi okugendayo ng'abalambuzi. Wabula tekirabika Dubai tekomye kutwewunyisa n'ebyo byeyina ekyayongerako. Tubeetedde mega projects 5 omuli train eziyita wansi mu mazzi, omuli ekizimbe ekirina emyaliro egyetooloola, omuli ekizimbe ekigenda okumenyawo Burj Khalifa nga kino kye kigenda okuba nga kisinga obuwanvu mu nsi yonna. Jjukira nti Dubai esangibwa mu Middle East, mu ggwanga erya United Arab Emirates oba ne bakazaako erya UAE. Lino biseera by'emabega lyali liyimiriddewo mu kuvuba. Wabula okuva lwe baavumbula amafuta mu ggwanga lino, kireetedde Middle East okubanga ekulaakulana ku speedi ey'owaggulu. Ewatali kulonzalonza, katutandikire ku namba 5 eno gye bayise the Mall of the World. Eno egenda kuba mall esinga obunene mu nsi yonna. In fact, eno erinja etali na mall, kino kiringa kibuga. Eno egenda kuba etudde ku kitundu ekirina area ya square kilometers miliyoni 4 n'ekitundu. Eno baasooka okukola proposal yaayo mu November 2012 nga yalina okubeera mu city eya Muhammad bin Rashid City. Wabula mu 2016 bamala ne bagikyusa. Dubai Holdings ne announce nga neegamba nti bagenda gikyusa ebeere ku Sheikh Muhammad bin Yazid Road ng'era kati okusimba kwatandika. Eno egenda kuba ne largest shipping area, egenda kuba ne largest gaming park, eno egenda kuba ne stores ezisoba mu 15, stores ez'enjawulo nga ogamba nti store ya Gucci, store ya Dior. Mugenda kubeera mu buli kintu omuntu yenna kye yeetaaga, okuviira ddala ku kampuni oba ku store ezitunda emmotoka paka ku kampuni ezitunda ebintu bya bulijjo. Eno gy'olaba egenda kuba supporting a medical tourism. Genegenda kuba ne hotels ng'ogaseko ne restaurants ezisoba 200,000. Bannange, aye negenda kuberamu ebintu bingi ebyenjawulo bye batalina batugamba. Okuzimba ko kwatandika dda. Eno egenda kuba ye mall esinga obunene mu nsi yonna. Eno egenda kuba marketplace ekyasinze, egenda kusikiriza buli muntu ali mu nsi yonna okubanga agijjamu. Kubanga buli kampuni baagala ereete store yaayo ebeeremu eno mall. Egenda kubeeramu luxury swimming pools ez'enjawulo, egenda kubeeramu underground aquariums, egenda kuba ne zino store ez'amaanyi ezitunda amayinja g'omuwendo gamba nga diamond, gold ne jewel n'ebintu ebirala. Bw'ova ku eno mall mu kyokuna tulinamu Jumeirah Masa Al Arab. Eno gy'olaba kugenda kubeerako ekizinga ekinene, wabula ku ekyo ekizinga ng'era kuliko obuzinga obutono obw'enjawulo obw'omuntu ssekinnoomu bagamba bwe tugamba obuli private. Kugenda kubeerako hotel eno eyitibwa Jumeirah Beach Hotel, ng'eno gy'olaba eyina rooms ezisoba mu 14 nga kuliko penthouse 4. Penthouse zonna zo baazibookinga, ne rooms endala ezirinaanye eziri waggulu ezo nazo mbookinga etotagala, n'oba oyina ssente tokyasobola zigula. Bw'obeera ku eno hoteri ogenda kuba osobola okulaba ocean zizo n'ezeetooloddewo, ogenda kuba osobola okulaba ekibuga kyonna. Eno hoteri negenda kuba 5-star hoteri. Eno gy'olaba esangibwa mu east ya hoteri eyitibwa Burj Al Arab Hotel. Kuliko obuzinga obutonotono obw'enjawulo nga bwa muntu ssekinnoomu, oba bonna obusinga baabuguzeguze bwaweddewo. Kugambye penthouse n'oba oyina ssente tokyasobola kugigula. Rooms zonna okuzigula ogisanga eri fully furnished n'ebintu byonna ebyamu, simanya ntebe, mulimu indoor swimming pool, swimming pool ng'eri munda mu kizimbe. Eyo katuveyo katugende mu kifo ekyokusatu. Mu kifo ekyokusatu tulina project eya Dynamic Tower. Dynamic Tower kigenda kuba ekizimbe ekirina emyaliro egyetooloola nga buli muntu ali mu mwaliro ogwo asobola okuba ng'agukyusa n'agutunuza ye gy'ayagala. Bannange, kye kino ekizimbe kwe ggamba kiringa ekitambulo bagamba ekyetooloola, wabula buli omu nga yeetoolooza omwaliro gwaliko okusinziira ye gy'ayagala okutunula. Kigambibwa proposed plan eya kino ekizimbe kigenda kuba kirina floors 8 nga kigenda kuba kirina obuwanvu bwa meters 42. Akulira project ey'okuzimba ekizimbe kino oba gamba chief architect ayitibwa David Fisher yagambye 90% ey'emyaliro egigenda okuba ku kino ekizimbe gigenda kuzimbibwa mu factory. Kwegamba bagenda kigatta bugasigi jenga gyetuulako. Kino ekizimbe bagamba kigenda kumalawo biliyoni za dola emu n'ekitundu, nga kino nakyo kigenda okuba kisobola okuwa omuntu view ey'ekibuga kyonna kyayagala okulaba. Ekirala ekyenjawulo ekikiriko ti emyaliro gino okwetooloola gigenda kuba gikozesa amasannyalaze agava mu renewable resources gamba nga solar panels oba gamba wind mills oba wind turbines. Ekitegeeza amasannyalaze gagenda kuba gava mu renewable resources oba gamba resources ezitaggwaawo, nga kino kigenda yambako okendeza ku carbon emissions mu kibuga. So ekizimbe kino kye bakazizzaako erya moving skyscraper kino tewali mu nsi yonna we kiri, era kigambibwa kyatandika dda okuzimbibwa. Wabula jjukira nga bwe nkugambye ti emyaliro gy'ekizimbe kino bali mugizimbira mu factory. Bwe banaatuka okukiteekawo kirina okugenda, emyaliro bajja kuba bagikwata nga bagattako migatte ng'ogassekwa muno okugiwayalinga.
Betuda ku namba 2 elimu ekizimbe ekya Baji Jamaira nga kino kigenda kuba kirinanyi hoteli eya Baji Arab nga kigambibwa kino kizimbibwa ogezaako promotinga ennono ezo mu Middle East nga kigenda kuba kino obuwanvu bwa meters 5.5 nga kigenda kuba ne floors ezuka mu 10.12 nga kigenda kuba kina advanced design nga bogiraba nga kigenda kubako ne webabukiro bagamba bana bagala skydiving okuzimbibwa kwatandika mu 2021 abalanda ne bagamba kira bikino project baji cancelinga kubanga okuzimba bakula banga kuyimiriziddwa wabula ensonda endala zigamba okuzimba kuno kwayimirizibwa olw'ensonga nti waliwo covid nga bali bagezaako kwetangira kusaasaanya kawuka akaleeta covid so nga bagamba okuzimba kunaterero tandika naye nga kino kisuubirwa okuggweyo mu 2025 bagamba tebasobola kikansolinga kubanga olwedde bakizimbako dda ssente ze bali bataddemu nnyingi. Kino ekizimbe nakyo kigenda kuba kiwanvu nga kigambibwa nti kigenda kuba kiyinako ne hoteri eya glass ne bana abaagala okulaba ekibuga ng'oli waggulu ezo views nazo zigenda kubeerako. Bwe tudda ku project esooka yeye ekizimbe kigenda okuba nga kisinga obuwanvu Dubai Crack Tower nga kigamba kino kigenda kumenyawo Burj Khalifa. Jukira nti Burj Khalifa yamenya record eye ekizimbe ekisinga obuwanvu mu 2010 so kigambibwa nti enegenda kuba esinga Burj Khalifa obuwanvu. Wabula jukira nti ne Saudi Arabia elimu kuzimba Jeddah Tower. Jeddah Tower egenda kuba esinga Burj Khalifa. Jeddah Tower yo already tambuddeko nga kigambibwa nti Jeddah Tower eyina obuwanvu bwa futi 1320. Wabula ne Dubai Crack Tower yegenda kubeerera ddala mpanvu n'okugisinga ng'eno egenda kumenya likodi olw'okuba nti egenda kuba eyina world's highest restaurant kwegamba restaurant ekyasinze okuba ewala eyo waggulu ewawanvu. Bagenda kuba bayina record eya world's highest observation deck gamba we bayimirira olyokolengera ekibuga so neyo record ekizimbe kine kya Dubai Crack Tower kigenda bakigiina wabula nakyera kyatandika okuzimbibwa ye mu 2019 kigambibwa kino kye kigenda okubanga kisinga obuwanvu mu nsi yonna. Eno Dubai Crack Tower bagenda gisasanyizaako obukadde bwa dola 15 ke kawumbi kamu n'ekitundu. Kangezeko chikulago wano mu artistic impression ulabewe obuwanvu we chiriko. Kati enesoka ye Burj Khalifa ye singo obuwanvu we tuogedida. Kati wano makati eno jebata deo jetu itajeda tawa ye gendo kumange singa Burj Khalifa. Kati chine chisembe la yodala eo je Dubai Crack Tower ye gendo kumenya orikodi. Eye chizimbe chisingwa obuwanvu musiyo na. Kugambye kigambi uba bagenda kisasanyizaako obukadde bwa dola 15 ke kawumbi kamu n'ekitundu akadola bw'okubisaamu za Uganda obeera na mu trillions. Kino bali mu kizimba okuliraana Dubai Creek Harbor kigambibwa kigenda leeta ba tourist oba abalambuzi abasukka mu miliyoni 2 buli mwaka. Kino ekizimbe kyatandikako dda nkugambye nga mu 2019 we baakitandikira wabula covid engeri gye yaleeta ebintu ebimogootaana ekizimbe kino baali basuubira nti artist by 2023 kijja bakiwedde wabula bazze bakyongerayo kati kigambibwa kiyinza okumalirizibwa mu 2026 oba mu 2025 basookagamba ka bakitume the tower naye ne bagamba nedda ka tukikyuse tukitume Dubai Crack Tower nga kino kigenda kuba the world's tallest building. Jukira nti n'omuchina yagamba ayina kyayagala ozimba ekyo nakyo ngenda kuba nkikuleetera ng'ovudde kweno project ya Dubai Crack Tower oba ekizimbe kigenda okubanga kisinga obuwanvu kankuweyo bonus ku project enda Dubai zeri mukolako ye train eyita wansi mu mazzi ho kiri Dubai bannange lwakubeno project ye kyasinze obuzibu okubanga bagikolako kubanga bagala train eno eberenga eyita wansi mu mazzi wabulanga teyita mu tube obanga teyita mu tano yonga eyingira mu mazzi negayita mu kwegamba nga bali mu train balina obusobozi okulaba ebiri wabweru so bagala eberenga connectinga India via Mumbai ngegatta ku Middle East ng'eno bagenda gizimba bagizimbireko ne tube endala 2 egezaako giwanirira kwegamba bagenda kuba ebinyonyi 2 n'ejjinja limu bagala baseeko train etambuza abantu ng'ogaseeko wamu batuseeko ne pipe ezitambuza amafuta oba nacho gas okumutwala e India. Jukira nti India already ina population nnene India eyina abantu abasukka mu kawumbi kalamba so baakibalanga at least India buli mwaka weleetayo abalambuza abasukka mu kakadde kamu ebejja bakulira amagoba so omuwalabu ono tassa ssente watafunira obwekitegedde already India yonga yerimu abantu bangi so baakibala already ng'ovudde ne ku bantu abannyini abali mu India waliwo abalala abajja mu India nga baagala baconnecting direct to Middle East nga babadde bagize kulambula so teweerabira ku liking eno video gena maso subscribing oba tonnaba bingi bikyajja. Tekinologiya yaug I sign out.